Ate nga mu Africa tukyalina omukisa, tebannaba kutandika tutwala mu kkooti nga mu bazungu. Osobola okugaana ekintu n'okigaana, omwana n'agumira ye nebane n'abaga nti Kazende yakoze eki, yagaanye. Si byakutwala mu kkooti. Naye abantu bonna abali mu kwejjusa bo baabakuza bulungi, baabasalirangawo ssaawa ez'okuyingira, emikwano balina okugimanya, olina kukola bwoti, timetable ng'eva mu bazadde. Moreover, abazadde abataasoma na kusoma, so nga kati omwana ava ewaka n'akukubira essimu nti ogamba nno ŋŋenda kudda nsuzeeyo. Sleepover, baziyita sleepover. Eh? Sleepover. Sleepover. Nsuzeeyo, ate ogenda kubuuka mu bbanga omugyeyo enkya, n'akomawo n'asigala nga tana kibonerezo kyonna kyaweereddwa. Ogenda okulowooza nti oyina mwana mu nnyumba, ng'olina muswaswangule oba ng'olina ekigambo kye mutatera kukozesa mmwe, ng'olina musege. Musumba, waliwo Kubanga ekibayisa abantu emisege si kubanga baagala bayita wolves, naye olw'okuba nti baba ne colour gye babiseeko nga bali mu bazadde, naye nga munda colour ndala. Kigambo musege kiri mu Bayibuli, mwekuume ng'emisege egyambadde amaliba g'endiga. Omwana nga wana mwana mulala nnyo, n'eri mwana mulala nnyo, gyagamba nti asuzeeyo, baatamidde nadda baagudde eri, naye wano ewuwo mulala. Kati eri alina obugoye bulala, ne wano alina engoye endala. Naye abaatukuza ffe, essaawa z'okuyingira waka teziriiko excuse. Twalimbanga abazadde nti tulina discussions ku university ku ssaawa 3 ez'ekiro. Kaakati Ng'omuzadde bambi yamanyi omwana gw'amanyi ewaka. Omulimba university kuba tagituukangako. Ate n'omwana gw'amanyi ewaka ye malayika, ye alina akamalayika. Omusege. Nga kyomugamba kyonna kyonna. Omusege, tuleete ebigambo ebiyinza okutereeza. Nga kyomugamba kyonna akikkiriza, because ewaka ayina ono omwana gw'anaagamba nti atasobya, omwana atakola nsobi, omwana we asinga. Naye nga ku university waliyo omwana mulala. Musege ogwambadde eddiba ly'endiga. Eka kirala. Kati ekyewuunyisa nti abazadde abo basobolanga okugaana. Kati gwe ate yayita ku university, gwe batalina chance ya kukulimba, ate gwe n'olemererwa okumanaginga omwana ng'ogamba, "Why? It is her right."